Wewawo, Tukwasizewamu Group Landscaping Company Uganda, twali omukisa gunene okwebaza mu mwenna abatufollowinga, abalikinga, abakomentinga, abasubscribinga ku YouTube channel yaffe, omu n'abatufollowinga ku mukutu gwaffe omupya ogwa TikTok. Mwebale nnyo, mwebalize ddala. Baleetera episode zizino eno okubalaga butya bwe tukolamu emirimu gyaffe, tukyusa tutya ekifo ekibadde kifaanana obubinga bw'okiraba bwe kityo. Tubeera nga tukizza ku mutindo. Katutandise ne episode yaffe n'esooka okulaga butya bwe tukiriyalingamu ekifo ne tumala ne tuteekawo ebintu ebituukagana n'omutindo. Kati nga bw'olaba awo baana balenzi bali mu kusima omuddo ogwo ogwali gwonoonese, ekifo ne kiba nga kikyusiddwamu, so ne tubeera nga tukiteeka ku mulembe. Sooka kati tutandise step yaffe eyo esooka, era bwe nti ngenda kuba nga nzijamba wa videos ez'enjawulo ezikwata ku kifo ekyo, butya bwe tukiteekateeka okukitulukanya n'omutindo gwennyini gwennyini ogwo gwetaagisa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kwe wenna andibadde ayeetaaga okuweereza nga tuyita mu mpereza yaffe ennungi, osobola okusaba ku namba zaffe ez'essimu zino wammanga 0759592559 oba 0776767070. Ennamba ezo ziri ne ku WhatsApp. So kale.